Tuli waweru. Nanange. Ofulumye gwe gusoso fuluma. Waweru. Ofulumye ko. Ada binyuma okufa. Eh? Gusoso fuluma ko fu. Ozala. Happy New Year, Bure. Oh, Happy New Year to darling. Oh, Leo, see you. Oh, Bulamu. Lambo, Lunji, Dara. I'm not complaining. Yes, sir. Oh, why? To pull up your cocoa, we're so soft from our way. It and you are well. Nay, I got an emperor and full work. Everything is okay, yeah? Kurika, baby. You never let me say that. You never find you, and you can never let me say that. Come on, Lunji. Biruma. When Nakawere, who is Zabutia, when Nakawere, they will not want us here. Yes, I'm a new Midwa. New Midwa, you come among the Musasimbra. But Nanga Vinu Kale, what we did it am well, Nakana Kakaway, or cabbage. No younger waiter, why? No soka no gamma, Mancoe, she made no man. I think it is okay. Abazijjamu n'okuzijjamu bazijjamu Katonda nga tannakikusuula ko naye kama abangi kutaddeko zaala omwana wo mwana anyuma mwana anyumidde bannange bwe tondaba nga neeyagala abantu batandise n'okugamba nti kale teeka n'omuziki kati oguvuddeko ozi ku mwana yanguveeko kingolangu ddako buzi mala okwesala ekikumba kinene ofulumyeko waweeru ate ogambe nti omuzino akulembeza eggwanga anaatera otuta yatutadde. What's going on with the woman? Of course, you're not going to be a Valentine. Whatever. Not going to be a woman. I'm going to be Neka disaza neno oina kubanja okuyonka. Ngenda chikwasaganya. Ai chonja chikwasaganya nzeka. Ate muchifako simubana mali na muzuwa. Mwagale pinone se. Mumucho muchindekere. Bo munaula manga irona complaininga. Mama angetanyonsa. Grace sabo tuze yoke mabega. Muta ro tugamba zino story nga mazo zala. Baba funo rubuto what come checha kugira mbongo. That time. If you are a good hope, that's why we came. I think Rachel twas a Roman or Johnson, your good chichi. But I'm a Munjaka. I got it good. Oh, that old man at Rock was young. Woman at Ravan, you didn't get that old man, eh? Welcome, yeah, the tea. Buzibuchi. Stick is at a book at a gun, a watch or gumball. Auntie Baden was a rich was a church. Okay, got you with a guest. I'm a chicken. I choose to. Na ye ensonga za wene manager wenze nga Grace Kani. I think solomu advisinga nga tuliwa bili nembuli chitufu echandi wa dechikolebwa nganze kwa opinion yange nenge rijesipa manye nyo na bichibi ya baukaniza na yemba nyinache manye I don't think you know chiwe lako
kugamba okusalawo kwange kuyinza obutabira kwa makulu nyuma wili. So I think tebinkwatako nva ku Vivi nga mukwano gwange mbereddewo ali wange Thank you very much. Okay, on a serious note, it's okay that I didn't know she would become more than a friend, a brother, a sister. So njagala oyongere okukubira abana Uganda ekifaananyi ku onyikize ekintu oba omugaso gwa biodigest eno ddala omuna Uganda ali yayongera omumanya engeri gyemuyambamu. Kakati biodigester eyina emigaso mingi. Eyina emigaso mingi nnyo nnyo okusinziira ku eri gundi yaffe enkadde. Omugaso ogusooka, biodigester ya rice. Okusinziira ku eri gundi yaffe enkadde, bayo ya rice nnyo, bakasitoma betukoleddeko ekyo bakiweerako obujulizi, n'abalala batukubiddeko bakiweerako obujulizi. Ya rice nnyo okusinziira ku eri yaffe enkadde. Ekyokulala etwala ennaku ntono nnyo okugwa. Okugwa ejja kutwalira ennaku
wakati w'olumu n'ennaku ssatu ebeera emaze okukola ki okuinstallinga wano ng'ekisigadde mpozi kutambuza pipe drainage tumuyita drainage work kutambuza pipe okuva mu nju paka ku systemu wano naye nga ogiinstallingawo kikutwala ennaku ntono nnyo ekyokulala naddala bannaffe abali awafunda n'abo bennyininyini abali awagagga ku awagazi lwa nsonga nti tegendako kisiraabu kino eno kyewalabanga oluusi kiriko fuuti zaakyo 15 kwa 2 kiba kise space nnene nnyo so ekirungi kya biodigester tugenda kuzzaawo ettaka lyawo nga we twalisanze ettaka liddawo wafuuke musweetwe nga kyabadde omugaso ogw'okulala space yo ogisigaza ntino olw'okuba nti tubiseewo bulungi ettaka ne liddawo nga eryabadde keeba emmotoka yo okola ki ogiyingiza n'ogipaakingako kungulu ekitali kweri gundi ya fenti twasimangako twateekangako kisiraabu nga gundi ekifo ekyo kiba kikoze eki maybe okyolezaako naye waneeno obiseewo bulungi ettaka peva zo zigendako omuddo gw'ogusimbako pasikala mu gwenjogerako sisitimu ng'eri eyo bali bajja babuuza gundi yo eriri ddawa naye ng'eri wansi eyo waliko pasikalamu oluusi oyo opaakinganako emmotokayo ekyokunuunwamu ekyo okununwamu tenunwamu tukiyita no emptying tetununamu biodigester pozi nga etwagambyeko just mayinja ge geetaaga service eyo mudda oluusi nga nawafadda n'abaana be balikola ki be baliga service nga amayinja naye nga yo tenunwamu nga olaba gundi yaffe eri enkadde nti nno emyaka agiba 2-3 ojja kujja okole ki onunemu atwetaaze ojja tusanga kamokya tuli plot 45 Prince Charles Drive. Jitusangibwa, inamba ze simu, nkanziddemu. Airtel, 0701766992. Ine ndala MTN, 0789224230. Ne namba za fendala, tuine namba anga satunya, zona weziri wansawo. Zona, osoro ozikona kwa, oba WhatsApp, oba chi, obo jatutukako. Tukwataganye nze kisitu Emma okuva ku kisitu electronics tusangibwa kwa Nifa Towers edduka lili namba B228 ekizimbe kiinanyi ya Maha Center mu park enkadde era oboli kudduka park obogirengera wano wansi tutunda ebintu bingi tutunda solar okuva ku mitwaro 10 tukuwerako charger ne tukuwerako but tukuwerako matala 3 mitwaro 15 tukuwerako amataala 4 radio ne chaja yako mitwaro 30 tukuwa amataala 6 ne tukuwa radio ne simu ne chaja mitwaro 75 yebaneneko ebezimbye mu kopa ne banene ne battery nene tukuwerako kuva ku TV inverter regulator amataala 6 ne tubane mitwaro 85 okutukuwerako size 19 ya besinga ku 17 obunene etukuwerako pane baneneko 85 bato ne tukuwerako 65 baneneko ne tukuwerako size 19 ne tukuwerako waya matala 8 buli kimuntu kikuterako okuva ku balubu 8 radio charger ne tubane emitwalo 98 ebaya matala 8 tukuwerako size 22 ya TV ne tukuterako flat iron e charge golola ne tukuterako radio ne charger ne tubayo ne yakakadda kamu mu mitwaro 10 eyo yo tukuwerako size 24 ya TV ne tukuwerako flat iron golola ne tukuwerako radio emu ne charger ne tuba neno singako kundala zonna ebere nene dala tukuwerako TV 32 ne tukuterako flat iron ne tukuterako radio ne tukuterako charger kukakadde kamu kitundu wabula item zezo wobo mazo zigula ku kisitu electronics tewali kyoddamu kusasula okujjako ngo tute item zizo ne bakuterayo tuina amasimu ga waterproof gali Japan used nega ba masimu marungi tiyone webe gudde mazzi tesola kuononeka ebangumu obuma bwemberenge tuina akawuma kasokerwako mitwala makamu ya 13 ne tuba nakawuma akaddako ne bonna mota ngumu ne tuba nakawuma akaddako mitwala 45 ne tuba nakawuma ke mitwala 5.5 tuina fridge za waka kuva kubuna obutono bwolabye
obo bonna kuva ku 136 45 okudda wagguru zona zona fridge zikola ki weziri tuina ne deep freezer oyinza okubeera ku kyeyo abakyala ababeera ku kyeyo amazima gani tinga sente zozifuna ngoyagala zizale naye nga tumanyi kyakola ki kyakolamu osobola okutuweereza sente oba n'ofuna omuntu gw'otuma najja n'asasula fridge yo eitha n'ebeerawo ku dduuka ffe ne tukugikuumira ne tukuweereza risiiti yo oba n'otwala fridge yo buli lunaku n'oba ng'okola ki ng'ofuna sente tuyina flat screens ezo ze tuyina okuva ku 120 layisi okuva ku 220 225 okudda waggulu nenga size zonazo na weziri solo kuwa uka price akatono tono kwa tutunda price yaffe mukatale faba ina price singo kubennonji kalonda wa masanyalaze ye nokuva ku pako blender radio woofer rice cooker byonna ebya masanyalaze webiri atwetaze namba ye simu eri 0708 88 88 84 namba ku WhatsApp kweri osobola buuza buli kimu kyoyagala nitukola ki nitukuddamu ku kisito electronics tukwatiwa ku muntu wa wansi osobola okujjanga osasula ko mpola nga otwala risiti zo omala yo n'okola ki n'otwala tetukuwa bbanga kuba buli omwana n'enfuna ye bw'oba osobodde okusasula omulundi ogumu kiri beta naye oba tosobodde sasula omulundi gumu osobola okusasula ko mpola bw'omala yo n'okola ki n'otwala.